Amina. Institution is on na. Ezafe zaba na Uganda. Ziri weekend every day. Zimalibwamu amanyi. Bye. Regime kubanga teyagala institutions ezo nga ziri strong. Ekyennaku ba presiding officers ba institution zino bo basazeewo okwewaayo eri executive ebakozesa byonna bye baagala. So nze njagala kuba mulange eri ba speaker baffe nga parliament engeri gye munaaprotectinga mu parliament okusigala nga y'abannayuganda era nga y'abantu bannayuganda kwekuwa priority ensonga z'abantu n'okureducinga okuyisizaawo gavumenti ebintu ebitasaanye kuyitawo. Kubanga buli lwe bakozesa ne bayisaawo loans ezitalina kuyitawo baba bakutegedde nti oli munafu. Buli lwe bakozesa okugaana debate ezirina okudebatingibwa mu hausi ne bazirinnyako komite ekoze report mugiganye kiba kitegeeza next time bakutegedde nti gwe oli kasasiro basobola okukozesa kyonna kyokola ki kyoyagala. Kati executive okuvaayo olwaleeta andika okulwanagana ne parliament kubanga bw'olaba Namuganza she is a member of the executive minister otafire member of executive kati olaba bwe bavaayo nga bathrowinga dust eri parliament ate nga parliament eno baspeaka baffe bambi bavaayo olw'okuba BNRM bafaayo nnyo okulaba nga BNRM byonna byereeta biyitawo era baminisita baabwe nga babuprotectinga. Kati ezo results eziva mu kukkiriza okukozesebwa abantu abatalina kukozesebwa speaker baleke parliament ekolese mateeka byekola ki byeyogera. Bwe banaatuleka ne tulitandika okukola mpaka wa parliament n'ekisinga okunnumira ddala kwe kubeera ne parliament olwaleero nga omuntu akoze research n'atakoze research mwenna baba w'eddakiika mmeka biri kakati mu nteekateeka ya houses endala awali kuba tetulagamba nti ababaka bangi Bungereza erina ababaka lukaaga naye ba processing ebintu bino bakkiriza abantu abalina knowledge era omuntu alaga nti no topic ngenda gikubaganyako ebirowoozo ne bamuwa obudde n'agenda ateekateeka bino ebyokulowooza okupulayingira ku ggalale bya regime okwagala okuwiikeninga parliament okubeera nga talina makulu omubaka wa parliament n'abeerawo nga tasobola kuggusa nsonga oba waakatandika okwogera ebigambo bibiri nga bakusazeeyo oba obadde oyogera biri sensibo oba tebiri sensibo rule eri mu parliament buki budde awo tuli mu kwa kukolera ddala tupulayingira ddala nga regime bweyagala era balwa omushana omuwulidde lwomushana agambye munene sawuna etusinga okuteesa waliwo eyagambye village meeting processing n'ebintu okusinga ki parliament yaffe kubanga tukkiriza okukola ekyo regime kyekola ki kyeyagala. Njagala kusiibula bannakasanda nga mbaagaliza Christmas ennungi mbaagaliza okuyita mu biro bino newankubadde kizibu nnyo mu kaseera kano ak'obwavu okuba tunasobola okugiyitamu obulungi naye mu mbeera yonna kasita mukama yatukuumye nga tuli balamu regime twagitegedde General Museveni ne banne tebatwagalira ddala ne batuteeka mu gundi mu mbeera eno ne batuleka mu mbeera ebweti basebo mbalamusiza mbagaliza Christmas ennungi n'omwaka omujja. Webali nyo ye Honorable Patrick Nsamba Kasanda South Kasuja John Baptist Kasanda North Raza Sebo Nsamba kunamba Honorable Tamaguzi Kasuja John Baptist nkulamusiza nyo Father Joseph Wali Kudembe bro webali tusime mpereza ndabira nyo Tamaguzi and all the Sebo from Kawempe. Thanks for the show. Uganda is in